Io alzo in alta pure, non parece. Kuragaba ke noko aline ema ofune oli omukyalo kuba Nyumye? Nyo. Oh. Okwemulugunya kwange ate kinkoze obulungi nti kati olwaleero kibaddewo kindaze nti bagenda kuba batandika okukola naye ekyembooko kino kyembadde njogerako kubanga nze ndi mukulembeze w'akatundu kano sinze chairman ne ndi mukulembeze w'abantu bano kakati abantu bagenda basala wano waliwo abantu abavuga katakisa kakayinula embooko ensusse ate nga nabo bazadde asiba akatakisa ako najjayo embooko n'asabula omuntu mu mugongo niyeekanga bwekanzi oyo ogenda okulaba emisinde okiraba ekitali kirungi bazadde bakitegeere abantu batambula n'ebirwadde osobola omukuba n'agwa okiraba ekyo so kati mbadde nsaba bwebabanga basibye ng'obalaba omuntu abadde alinye ku luguudo bamugambe bugambi ddayo abantu bawulira nibo batomukubye awulira erinnya amannya gange nze Samulwanga nga ndi mutuuze w'e Makandwa ate nga nze mayumba 10 waabwe era nze mbatwala mu kitundu kino mwe tuwangalira kitukoze bulungi bonna aba minisitule ate kati ekitongole kya UNRA ekyakolanga ku bino kyavaawo bwe buzibu bwe tusinza okusanga nekitukoze bulungi n'aba minisitule bazze kubanga abantu kye batannamanya Pulezidenti Museveni yalwawo okukozesa oluguudo luno ng'atyayo kakati bwe yamala okutereeza ebyobwekwerinda kweri takyayitayo ku lw'entebe olukadde ayita wano kati ate bwe yamala okutandika okuyita eno naye newafuuka wa mutawana naddala nga n'ayitawo kati abaana abadde basalinkiriza okusobola okusala nga basala amagezi SFC badde bakuba emiggo miyitirivu n'olwekyo ngezaako okukitegeeza bekikwatako nti kino si kyaffe naye kya Uganda yonna ate kya Pulezidenti Museveni kubanga ye yennyini yayagala okwekuuma amanyi n'otusiba okumala essaawa nnama situtambula n'olwekyo kakati kitukoze bulungi nze mbagambye gye bakomye okulwa gye bakomye okuteeka obulamu bwa Museveni mu matigga n'olwekyo kiteeka okukolebwa twakiriziganya nti egenda kukola ekkubo eryeno era ne batugaba bajja teekako sengenge naye tujja bakolera ekkubo limuyitamu naye twabedde nga tujja nga tebalimubbako yali ku kyendowooza era twali wano twewuunya nnyo okulaba nti tuyita agamba kkubo tuyita mu bisooto n'ate mwakola kyamu mumufuna ssente buli kiseera naye ffe tetufa ate tuyitawa oluguudo luno nze Adoniya Bakabuli Nsenja nze ndi mwana nazaaliwa wano amazzi gano gategatukola bino naye okuva lwe baakola oluguudo luno myala gino tebagikola bulungi kati amazzi gagenda geyongera olunaku abantu gye bazimba gonna agava mu kyalo kino Makandwa gamalira mu Valeera naye gatususeeko kati gatufuladinga nenyumba gafa ziri ebbali zaali ddala ewala so kyetusaba bakole omulimu guno omwala guno bagugire ddala eno waggulu gukire paka wansi mu bulungi kuba luno buli twakaayano gwasooka obuntu obwo bwemula bakolovat babuleeta nga tumaze era gatandise tujjira bakyalina bwebajja ne bakolawo kye bakoze express kakati express eno tulina wetuyita
wonna wazi kituli kyonna kyaziba kifuuse kyabulabi mulimu ebintu kati ebiruma n'abaana baffe abagenda okusoma tebakyalina webayita abantu bate bayagala kuyita waggulu okuli obulabe bwa akisidenti abalala bambi bwe bayitamu nga buzibu bagwamu abalala bayinza n'okufuna kuba amazzi gali fuuti 3 gatundika so kyetusaba katuyambe mangu nga ne sizoni yokusoma gano gagatta ebyalo bimeka ebyalo okuvira ddala Lumuli Nakigalala Makandwa n'agava Ekitende Kawoto gonna gakka mu vale Joseph andi mutuuze wa kino ekitundu era nga amaka gange gasangibwawo nkozesa ino ekkubo bwe mba mpitawo nga ngenda mu maka gange era ne bwe mba nga ngenda okukola naye tusisinkanya akaseera akazibu buli nkuba bw'etonnya wano wajjula ebisooto amazzi ne gaba embeera wano ne gabeera nga ganjala era ne tusooka ne tuddayo kwewala okugwa mu mazzi so tutudde ebbanga nga tukubira bekikwatako omulanga bajje batuyambe ku nsonga eno ey'omwala guno gwolaba gugira amazzi gaviira ddala eri waggulu ku lusozi ne gakulukuta emyala gino gyonna egyekkubo nga bw'oliraba bagatemera nga galina kuyita wano agava eri waggulu eri kukingizibwe gonna gayite wano so twesanze nga bwe gakuŋŋaanira wali olwekuba nti akagoma kali katono kemulabye wali eri akagoma kali katini nnyo ne kabeera nti amazzi gafuladinga ne gakuŋŋaanira wano so singa ekigoma kiri ekisooka wali eri kiba nga kinene oba nga waliwo ebigoma nga 3 oba 4 oba ne bateekawo kibokisi nga amazzi nga zisobola okujja amazzi gandibadde tegakuŋŋaanira nnyo wano so obuzibu bw'okubeera nti wali akagoma kali katono nnyo kyekigaletera nti amazzi gakuŋŋaanira wali ne gabeera nga gatuma wano tusaba mutuyambe bakikwatako oba gavumenti oba omukulu nga gavana bwatuuse wano mubeere nga mugaziye wantu wali ne wano wagaziwe amazzi gabeere nga gasobola okutambula obulungi twekubidde ku nduulu era chairman waffe ow'ekyalo kino Mwami Ronald Kizito ebbaluwa zirina asindikira town council esindikira wa Mwami Buyondo meya w'ekitundu kino ebbaluwa bonna weziri era bonna babadde balaga nti stamp kweziri baziraba ebbaluwa zino so tuli mu katyabaga era nga tutya mulimu emisota luli omusota gwali gutemedde muli omwana omumazzi omwo era abayitamu bonna batusaba busabisaawe emmotoka nga zino zolaba omutasobola kuva eri na mmotoka ye ng'agyozeza bulungi n'agiyisa mwago mazzi era alina ogirekayo n'alinya n'akozesa ebigero oba n'aliteewatwala nganze wano bwe nyambadde bwe ndi tusobola kuyita mu mazzi gano era tisikowa olugendo ndukola ki ndusazaamu tusaba bekikwatako batuyambe batukolere ekkubo lino ate ne lino era lyemulaba teribaddeewo teriri permanent tusaba bekikwatako nawe baliteeke mu pulaani libeere mu pulaani kubanga baali closinga naye embeera yakubeera nti wano nti wakuŋŋaanirawo amazzi tobolaba nti abatuuze bakozesa amaanyi ne babeera nga baalitemawo emyaka okuva 2011 ekitukosa naye bwemujja okukikola kijja kuba kirungi kubanga abaana bafiira mu mazzi kitukoseza nnyo emyaka kumpi 5 naye bamala kusima wano wansi twakita musime wano wansi gali gasobola okuvaayo muzime ne sirapu oba ebigoma muleete bibiri nga binene layini bbiri kijja okutuyamba abaana bakola awo bamala biseera abaana bafiiramu bati bafiiramu n'emisulamu egiri ne bayita wabula emmotoka zijja kuba tono ffe betuyitayo wabula abakulu batukuba kibo abo benyinyini abo kati nze mpitewo nankubye esuuti yange ekintu kitukozesa ebbanga ddene naye munakitukolera kijja kutusanyusa nafu luno oluguudo lugatta kinaki luno lugatta kijapaani lugatta Kawoto ne lugatta Kitende ne lugatta Makandwa ne Lumuli n'Ekitovu bonna bayita wano ne ludde Nakigalala Kifenensi ebyalo bingi ne bizinesi zifudde agenda ku masomero bajja amazzi fe abeeri tetulina luzzi amazzi gali eno kati kiri risike abaana okuyitamu ago amazzi ate nga ku kkubo waggulu nakyo era kiri risike omwana okuyita ku kkubo n'abantu bennyini era right nawe ojja kulaba abasala nga bayitawo naye nga kyabulabe nnyo omuntu okusalira ku express n'omukwatirayo kyennyini nakyo era musaala so singa batugirawo amazzi omwala guno gwali dipu nnyo naye abayunula bennyini bwe bajja enkuba buli bwetonya ereeta ebisooto kati buli bwereeta ebisooto bo bwe bajja okiriyalinga basinamu bisooto nga babiteekaawo kyova olaba entumu eyo yeekuumyawo enkuba buli bwetonya nezzeeri nezzeeno wali ne kiba kikko right now kizibu nnyo okuyitamu
yo express eyo tegwemu nga bwogiraba. Express simanyi bugumu bwa bintu bye bakozesa. Simanyi yadde nga naliko kuno ku kyalo era naye obugumu simanyi kuba ndaba ziti bakayita batya kalya akawreda lutandise olufunyo otandise okwatika mu luguudo kati tetumanyi oba lusobola wano tuli Makandu Kajansi ne Kanso naye nga nayo tugyewuubyeko ebbanga eriwera nga tetuyamba. Abatuuze tebayitamu bayita eri waggulu ate waggulu emmotoka ogira weddukirayo namwe mbadde mutidde okuyita wano. So naye nga kyetugamba twogedde bingi nno tulya amatereke noono naye nga kyetugamba mu short term tulina intervention 3 mu short term UNRA oba Wakisi whichever oba Abubeka yenna tugenda providing a calvas 14 900 yes town council gena kwetayo naffe tuleeteyo nga district kakati kirese Ssentebe kubanga byali badde yetulidde nga tebimukwata nako naye abantu bakubirayo enduulu yogeti kwakiro kitundu kye akitwala kakati betaaga kuzimba barrels bidi wali bagenda zeetenca zigendemu access road then noteekayo ebitaka benga waliwo akasozi waliwo amazzi gayingira mu ttano kati agava mu ttano bugayita eriwa ebweru nga gajja short term now njogeddeko nkubidde Abubeka lidda ku ssimu nga kibeerawo okusima wano waliwo level ya wano neyawali esobola okusikayo amazzi ne gadduka bwe gatyo nga bwegaddukaawo nti kabaako kajje kasima okuva wano bwe gatyo bagende akazi y'omuwala guno paka wali Albert outlet zetuba tutaddemu indat amazzi gesika ne gajja ne gagenda wano so iyi short term long term kuwandiikira ba Wakisi Oli yali agala either within technical personnel bayagala tukonangamba for the roads shall be maintained by them abasanga bakola wali abasina mukirede wala manually by improvising so nagamba no for the road we maintain it bayagala kumuyamba wali they don't have the manpower to maintain ajja kwera yenkumbi but still engineer people to think right this is something no kengendo tani ekende moto ya mu computer babanga kawedinga kusindikira something small which we can forward and they pass it's okay so katuloza ntincha olunaku lwencha moto kwejja kubize tractor esima amazzi gajja kuvaawo basobola kubanga bayitawo yini yandaba express nawe yenyini eri mu matigo giraba yasalide genda kugwa ekyamazima kituufu ndi ate gubakwatako nnyo bridge eno ngabe mugira bano bridge eno editorate ekendera omutindo evunda mbufunze as a result amazzi agatula wano era nabonuza kibakwatako nnyo tufunyeko amanya engineer Ndiwana Geoffrey district engineer wa Kiso district akati tulabye obwetaavu obuli wano ngabwe mulabye nammwe abatuuze bayita wano naye wajjula dda amazzi kati basalawo ne bakozesa akakubaako okuyita waggulu ku kaguudo kali ne baga ku express kibatawaanya olumu n'okubanga emmotoka zidduka nnyo zijja kubatomera akati Ssentebe kyekimuleese okulaba nga tusala amagezi okukola awantu wano amazzi gava eri ku busozi buli bonna ne gakuŋŋaanira wano naye tukkaanyiza ne aba UNRA ne Wakisi nti ffe tugenda kuleeta ebigoma ebikola wano bo bafune tractor n'obizimbawo babiteekewo abantu basobola okuba nga batambula bulungi n'emmotoka nga ziyitawo bulungi kiyambeko naye kireese kino nti tuli mu January musana gwaka naye enkuba egira tandika okutonnya kinaaba kitya wano so bwe wetaavu obutuleese wano ne Ssentebe omuleese okulaba nga atereza ensonga z'abantu be wano tulowooza nti kijja kutandika enkya bwe tugenda oleeta ebigoma nga bwe tukkanyiza nti UNRA yejja biteekamu n'obizingira so ogwaffe gwa bireeta tubiteekemu affirmatively then bo batekinge over simanyi naye ndowooza nti waliwo interventions za mirundi ebiri short term esooka entonotono tuteekawo bigoma naye nga weetaagawo box culvert wali ez'okuzimbwawo mulongo term so basically